baza lo gabirizibwe lo kumwewe kumwebaza okuyimirira naffe bulijjo tumwebaza olw'ebirungi ebyomubiri n'ebyomwoyo byatuwa tumwebaza olw'abantu baffe tumwebaza olw'emirimu gyaffe olw'okuyitibwa kwaffe n'ebyo ebitono kaakano byakyatusobozesezza okukola tumwebalizaako nammwe abafunye ebirungi musabiki eno kubanga ababiyayaanira bangi naye ate mmwe mubifunye kale kisaanidde weebaze ne oba tofunye birungi naye ng'okyali mulamu kitegeeza era ofunye ebirungi eby'omukka abakuyayaanira mu kiseera kino bangi tusaasira nnyo bannaffe abayita mu kusoomooza okw'enjawulo mu bulamu bwabwe era tugamba tewali kiddukiro kirala eyatonda eggulu n'ensi n'atubumba mu mbuto z'abannyaffe n'atutunuulira okuva nga tuli baakatikitiki okutuusa kakano we tutuuse tukkiriza nti eŋŋendo zaffe bwe tuzimukwasa newankubadde nga tunaagwa tetulisuulirwa ddala mu bunnya kubanga atunyweza n'omukono gwe ogwa ddyo abafiiriddwa yalina enteekateeka yamanyi entandikwa yamanyi enkomerero tulina kunywera bunywezi kubanga era bwatyo ye bw'aba asazeewo olwali ennaku z'omwezi mukaaga omwezi gwa mugulansigo omwaka gwa mukama waffe 2021 mbaaniriza mu puroguramu manya kyoli manya omulimu gwo mwe tukkiririza nti omuntu ategedde kyali teweetaaga na kukola bingi obulamu bwe bukyuka mu puroguramu manya kyoli newankubadde twagala okulaba engeri omuntu gy'atandikamu soogedde linnya naye omuntu buli lwe njogera ku muntu mba sitegeeza mmwe emibiri egiri eyo mba ntegeeza emyoyo egiri eyo egiwuliriza engeri omuntu gy'atandikamu ebibumba omuntu oyo ow'omunda kubanga yensi ebumba babumbye abasinga mugenze mu masomero matendekero abamu muwulidde ebintu bingi muwuliza programs nyingi musoma ebintu musomye ekitabo amaanyi g'obuntu kale ensi ebabumbye naye omuntu oli ow'omunda atabumbibwa so nga ate ye mukulu ate nga yafuga ebintu byonna byebyo ffe wano bye tutunuulira kyemuva mulaba nti olumu tugaziya ekifaananyi ne kisukka mmwe we mumanyidde oba we mutumanyiridde naye tubeera bagenderevu mu bintu bino kubanga obuvunaanyizibwa bwaffe kuzuukusa nsi kuzuukusa bantu baddemu bakkirize kye bali baddemu bakkiririze mu kukkiriza kwabwe baddemu banywere bategeere nti baaweebwa omukisa gwe gumu buli muntu omuzaale omutonde yaweebwa omukisa gwe gumu omukisa guliwa gwe mukisa gw'obulamu nti bw'oba okyassa ng'okyalina omukka omukisa okyagulina tekikwetaagisa kwegomba muntu mulala tekikwetaagisa kukunukkiriza by'ototuuka kubanga naawe omukisa gwo ogulina sabbiiti ewedde twefumiitiriza ku bintu eby'enjawulo era ndowooza enteekateeka eyo tunaagikomya sabbiiti eno lwaki kubanga ng'omuntu bw'oba musomesa n'otambula n'osanga abayizi n'olaba engeri gye bakolamu ebintu byabwe bwe beeyisaamu n'otunuulira ensi ekwetooloola n'otunuulira abantu bwe batambula mu nsi ofuna okutya n'okunyolwa n'obuuza nti ddala omuntu alagawa najja wano ne tukkaatiriza ensonga y'omwana w'omuddugavu okutegeera kyali n'okumanya kyali ne tubategeeza nti tewaliiwo muzungu
yali azze wano ne yegomba kulekerera buzungu bwe n'ayagala afuukire ddala ofe. So ne wankubadde nga waliwo abajja n'alemerawo n'abeerawo, ebiro bituuka n'alinnya ennyonyi okudda ewaabwe, oba ebiro ne wankubadde asobola okubeera wano ebbanga, tasobola kuddugala n'akyuka mubiri, era asigala amanyi era alekayo n'empulizo eri gye yava. Lwaki ffe twerabirira ddala gye tuva, ne twerabirira ddala kye tuli, ate ne tulowooza nti tunasobola okutondatonda waawe ekintuntu ekyamangu, tusinziire okwo tutonde ensi empya? Jjo twefumiitiriza ku kintu nti omulembe ogumu gutegekera omulembe omulala, era wabeerawo abantu abasalawo okutegekera abalala. Ne mu mpya ze tuvaamu eyo, bwe musanga oluggya nga lw'amaanyi, nga abantu basobola okukola ebintu eby'enjawulo, batambula, ebiseera ebisinga tegaba maanyi gaabo be mulaba abo mu kiseera ekyo. Naye aba abasooka baba baakola omusingi ne bateekateeka, ne bateekerateekera abo abasobola okuguyimiriramu, bagwewaaniremu era bagutambuliremu. Naye omwoyo ogusobola okukola ekintu ng'okikolera omulala si ky'ekintu ekyangu, naddala mu biseera bye tulimu bino, ng'omuntu asooka kwebuuza bw'alya, bw'anaafuna ne bw'anaayitirawo. Era kye tuzze tugamba nti ffe kyetuva tutakola bintu bibeerawo kiseera na bya buwangazi oba bisukka ku mulembe gwaffe. Lwaki? Kubanga ffe twagala okusimba ebijanjaalo oba kusimba kalitunsi, ekibira oba emiti emirala emyangu oba ebintu ebirala ebyangu mwe tusobola okulya. Naye nga twerabidde nti buli lwe tudde ewaffe ne tutuula mu kisiikirize ky'omuti ogwo oba muyembe oba muwafu oguli awo, gwasimbwa abantu be tutaalabako naye abakisuubira nti obaoliawo abalijja balyetaaga ekisiikirize ne basobola okulengera mu maaso. Olwaleero obuvunaanyizibwa buno si bwabo bwe tulowooza nti bali waggulu, si bwabo bwe tulowooza nti bali wakati kati awo, wabula ate era si bwabo bw'olowooza nti bali wansi eno, bubwo gwe nange, okulaba nga tuddamu okuzimba nate omusingi ogusobola okweyagaza abo abaliddawo. Nabadde ne munnange ono Nsimbi ne mutegeeza nti emyaka nga 2-3 okuva kati, singa tuba tutambulidde nga bwe tutambulidde nga tewali kikyuse, abaana baffe amannya ag'ebika bagenda kubeera beeyita bawanga, bali bajetiri, basigaza amannya amazungu. Kigenda kukaluubiriza ensi okusanga omuntu nga ye Nsimbi, ye Senkayi oba erinnya lyonna eddala. Kubanga kitandise ne mu mulembe gwaffe nti omwana takyakkiririza mu ekyo kyali, so nga omuntu atamanyi ekyo kyali era nga takiwa makulu, tasobola kusinziirako kumanya maanyi agali awo agakozese okulinnyako atandikireko okuzimba obulamu asobole okugenda mu maaso. Buli muntu bw'omusanga kimusanyusa okweyita ekintu ekirala. Nina ne bannange eyo abantegeeza nti Senkayi lyeggyeeko, erinnya eryo we lyali lijja tewaliiwo, teryali ttukuvu. Ne ŋŋamba yi tutuuse na wano, gwe nannyini linnya gw'olifuula ky'oyagala libeere, oba gwe kimmonde osobola okukola ennyo mu nsi muno, abaana bo ne bazzukulu bo ne beegomba okutuuma kimmonde naye nga kaakano tebasobola kukyeyita kubanga tofuddeeyo kukola kimala, kulaba ng'ositula ekyo ky'oli. Ekyo ky'oli olwaleero kyekyaliwo emirembe n'emirembe, oba oli awo eryo ne Senkayi yabeerayo emabega eyo nga yaliyo omu
kubanga nabe ndiga tebamutegera bulungi ayinza okuba yaliyo omu mu muntu bamwenva nga yaliyo emabega nga ne kino kyenkola si kipya wabulanga kizuukukira buzuukukizi munze abazungu kyova omusanga nga yeeyita McDonald owookubiri oba owookusatu ekitegeeza nti erinnya akimanyi siri lye waliwo kwe lyatandikira era asigala awo ekitiibwa gye lyatandikira era nga agoberera n'emisingi egy'ekintu ekyo lwaki kino nkyogera kubanga okubeera kino kyendi okujja ku mpewo wano okusomesa tekigwa bugwi ekyo ky'oba okola kisinziira kukuzuula amaanyi go n'obusobozi bwo n'obusukulumu bwo we butudde n'ogezaako okulaba ng'okola ekisoboka otandikira awo ozimbe omusingi oguddako okukeera ku makya n'onoonya ensimbi n'oteekamu amaanyi n'okola kino n'okola kino naye nga ggwe tomanyi oba tonnaba kutegeera na kwekakasa busobozi bwo we buyimiridde mu kunoonya nsimbi byonna ebisigadde obeera nga akaveera ka sukaali akaweddemu sukaali nga kali mu mpewo empewo eba esinga amaanyi gyefuwa edda gye kadda era okukakkana nga kayingidde amaggwa oba nkayingidde omuliro omuntu takeera bukeezi ku makya kutambula nga tamanyi lwaki atambula tamanyi gy'ava tamanyi waali tamanyi gy'alaga waliwo omuntu omukulu eyo bwe yali nga anyiize ng'ayagala okutuzza mu kkuba ettuufu ng'agamba nti tulinga ebireebereebe eri tetuliiyo wano tetuliiwo tetubaako na we tuli ekyatunyiizanga ennyo ate ne tukomawo mu kkuba ettuufu oli ludda wa wawe oyimiridde ggwe ampuliriza wawe osinziira kaakano okutambula olugendo lwo n'okukola ebintu byonna by'okola era bw'obikola bitudde ku musingi ki ogugenda okubibeezaawo omwana wo ne muzzukulu wo basobole okubiraba munansonyiwa bino tubyogerera mu nsi eyanfunirawa era nga buli muntu waali oba oli awo ffenna tunoonya ekintu kino bwe mba nkiyingiramu nkifunamu ntya tetusooka na kubuuza ekintu kino bwe mba nkiyingiramu bakifunamu batya mu butuufu singa zibeera nsimbi oba oli awo katonda yalibadde tatusobozesa na kujja ku 88 katonyize 8 kukola bino byetukola naye obwagazi n'okuba nti omuntu asobola okubeera n'ekiruubirirwa ekikwata ku muntu omulala mu bugenderevu kubanga kitukula tubeera bagenderevu okukyusa ebintu n'abantu engeri gye balabamu ebintu n'engeri gye bavuunulamu obulamu basobole okuseesetuka okuva we bali nga tetubawadde ensimbi kubanga okugaba ensimbi oba okuwa tekikyusa muntu omuntu buli lwatafuna bulumi takyuka era nabadde nkigamba omukulembeze omujjo ng'alina gyampita eyo tusomese abantu ne mubuuza bwompitira bakola ki nti anti beegattagatta ne bakola ebibiina byabwe ne bakola bwe bati ne mugamba bagenda kunsasula batya ne mulaba ng'alinga bambi atantegeddemu bulungi ne mugamba nti kankubuulire bw'obanga olwaleero walondebwa ng'olowooza ogenda kukyusa obulamu bw'abantu abo ng'oyise mu bwangu na kubawa oswadde fe abantu tetukkuta ate tetumatira kiki ekitumatiza kwe kuyambibwa okutegeera amaanyi gaffe n'obusobozi bwaffe kubanga bwe tumala okutegeera eŋŋendo zaffe tuba mmwe tetubeetaaga na kujja kutujjukiza tutambula ffe kamutusanga mu kkubo tosobola kubanga okola ensimbi n'ogamba nti kanzireyo nsigale nga ngabirira muganda wange nedda muyambe omuwa amaanyi okutegeera amaanyi ge n'okumanya bw'atandika okutambula ne bw'agenda okutambula ogenda kumusanganga mu kkubo nga ye kennyini asobola okukweyamba okwegabirira tugamba omulembe guli
Omulembe guli gwagamanga nti towa musajja kyennyanja muyigiriza okuvuba. Omulembe gwaffe tugamba nti tomuyigiriza buyigiriza kuvuba. Muyamba okufuna amagezi engeri gye bazimbamu ekidiba. Kubanga abamanyi okuvuba bangi nga tebalina we bavuba kaakano. Obanga gye bavuba babateekako ekkomo mujja kuvuba okuva ssaawa 2 paka 3. Kati tubayigiriza okuzimba ebidiba ebyabwe nga ne ku ssaawa 6 ogw'ekiro oba ku ssaawa 8 basobola okufuluma ne bagenda bavuba mu bidiba byabwe byebetondedde. Okukuwa ekyennyanja olwaleero okirye mbanga akuyamba era ofuna n'essanyu naye bw'okiryako ekyemisana n'ekyeggulu enkeera oba tolina. Era bw'oba mukulembeze oli MP oli kansala oli ssentebwa disitulikiti oli ssentebwa gombolola oba muluka oba ki, okukwata obusente n'obuwa abantu tekikyusa muntu wabula okukyusa entegera y'omuntu n'engeri gy'alabamu ensi kimuyamba okutegeera ekkubo nti ne bw'oba toliiwo akyasobola okutambula. Tosobola kugabirira muntu ebbanga lyonna. Kyetuva tugamba nti mu program manya ky'oli manya omulimu gwo bwe tutegeera amaanyi gaffe we gali ne tujjukira nti tewaliiwo kintu kitaliimu bulumi. Ensi Katonda bw'atyo bwe yagiteekateeka tekyasobola kukyuka. Tewaliiwo kintu kitaliimu bulumi. Awatali bulumi omuntu wa wano talinaba kutuuka ku mutendera guyiga nga talumiddwa. Anti obulamu bwe bubeera bwangu yeesuulirayo gwa naggamba. Tasobola kuyiga, tasobola na kuteeka mu budde, tasobola kumalirira, ne bwakola okusalawo, tamalirira kugoberera kusalawo okwe, akuteeke mu nkola, akole byateekwa okukola. Kyetwabaga nti emabega wali bw'omanya ky'oli ne ky'oteekeddwa okukola, tolinda lunaku luno kukya, budde kukya kuziba. Tewaliwo lunaku lutuufu, essaawa yakati w'owulirira lwe lunaku olutuufu lw'oteekeddwa okutandika okukola ekyo ky'olina okukola. Obootya obootya kwe kutwala ekigere ekisoose mu kukkiriza. Kati ekiseera kya kisiibo. Bw'obanga toli mweteefuteefu kuyita mu bulumi obeera osiiba ki era obeera osiibira ki? Bannange nze ntuula awo ne neebuuza, gw'ozadde omwana wo omwagala nnyo nnyo n'omukkiriza alamulwe abantu, n'omukkiriza akubwe, n'omukkiriza omubiri gwonna guyulike yulike, n'omukkiriza yeetikke ekiti kye ekinene ekisaalaba ekinene kizitowa, n'omukkiriza atuuke ku lusozi bamubambeko, n'omukkiriza afumitwe. Tewaliwo kkubo ddala lya kumpi lya mangu. Anti gwe nannyini byonna, gw'omuyinza wa byonna, tewaliwo kkubo ddala teribaawo lwaki okkiriza obulumi? Kubanga obuwanguzi tebugabwa, butwalibwa butwalibwa. Kubanga mu nsi teri akufuula ky'oyagala, amaanyi galina kusinziira mu ggwe abalala kwe bongereza. Omuntu atategedde kyali teri amukwata ku mukono, abantu bakwata ku mukono oyo gwe balaba alinga anaatera okutuuka, kubanga tebaagala agambe nti yatuuka bw'omu. Eyo y'ensi mwe tuli. Atalina ensi temulaba, atalina tawulirizibwa. Osanga abantu bayiteekwa kwa bantu balamu nnyo ne bwe mubeera mu maka, okuwulirizibwa nga tolina ky'oli mu nsi. Gano genjogera ge mazima. Bw'obanga atandika okuteesa mu lukiiko nga bagamba nsimbi totukyankalanya, newankubadde by'oteesa bikulu, n'olw'okuba ensi eno etunuula n'evvuunula lw'ebyo by'eraba n'amaaso gaayo, si byewulira oba byetegera munda muyo. Tewali agenda kukusanga awo w'oli w'otudde akuyambe. Naye okusobola okuyimirira osinziira awo w'oli, oteekwa okuba nga w'oyimiridde wagumye. Kitegeeza ng'osinziira ku maanyi go ag'omunda otandika olugendo. Abalala bonna bakusanga naye nga balina we bakusanze w'oli ne beesiimisa era ne beegomba okutambula naawe, si lwakuba nti baba bakwagala nnyo, wabula olw'ekyo ky'oli. Kale bw'otomanya ky'oli mu nsi n'otegeera maanyi go, tetulina ky'ogenda kutuukako. Ffe kye kituleekaanya ne kyetwesisa ebikya
okujjukiza omwana alina omubiri omuddugavu, nti ne bw'ono olwanyisa munna alina omubiri omuddugavu, ne bw'ono omukyawa, ne bw'ono omulemesa, ne bw'ono omukola ebikolobero byonna ku nkomero ya byonna weekosa. Oli yagamba nti whatever affects one directly affects all of us indirectly, and the reverse is true. Ekinyigiriza nze obutereevu naawe kisobola okukunyigiriza newankubadde si butereevu. Bwe nkeera ku makya ne sisobola kujja wano, naawe bw'obanga ddala ofunamu mu puroguramu eno, naawe onyigirizibwa mu ngeri gy'onyigirizibwamu. Ekitegeeza ffenna bwe tutegeera nti okubeerawo kw'oli kungasa n'okubeerawo kwange kugasa oli, tusobola okukwatira wamu ne tutambula ne tukolera wamu ebintu ne tulengera wala. Obuseera abantu Katonda bw'agaba butono. Obwaka ekikumi butono. Kakati ono John gwe mulaba ali mu myaka asatu, si bwe kiri? Emyaka ataano butaano agenda kubeera myaka kinaana. Amakulu ge gali luddawo, gakendeera. We yali adduka emisinde atumawo omutabani we oba muzzukulu we, gakendeera. Ekitegeeza nga tonnatuuka mu biro ebyo, kolera kwegamba, teekawo omusingi omwana kwanayimira n'omuzzukulu babeere b'amaanyi, naawe osobole okubeera ow'amaanyi mu biseera byo. Ki kye tulowooza kuziba makubo? Gwe oba tewaliyitamu okkiriza nti n'omulala tajja kuliyitamu. Nedda, si kituufu. Tugaggule, gwe sisobola kuyita leka omulala agende ayitewo. Bw'alitegeera nti namuggulira kirungi, bw'aba tategedde era simusango, kubanga bwe nali mmuggulira nali simuggulira ntegere nti mmuggulidde. Gw'ate ssebo bwe tujja okusomesa tuba tutunuulidde okulaba abantu bakomewo batwebaze. Nedda, tukola buvunaanyizibwa bwaffe. Obuvunaanyizibwa bwo si mulimu, toyinza kujja mu bantu n'otandika kwewaana, nze mperera abaana, nze abaana ewange balya bulungi, nze abaana mbagulira engoye. Bwe wali obazaala, wali obazaalira ani? Tewabazaala kubaliisa, kubasomesa na kubambaza? Obuvunaanyizibwa si mulimu. Buli omu kyakola, eyo takisi gy'ovuga toyina gw'oyamba kugivuga, kubanga b'ovuga singa tebaliiwo naawe wadibadde tosobola kugivuga. Kakitegeeza buli lw'oba ogivuga tegeera nti ge maanyi go, otandikirawo ogiwe ekitiibwa ne b'ovuga obawe ekitiibwa. Akatale k'otuddemu tewali gw'oyamba kutuulawo, gwe kennyini ekikigasa ggwe. Kubanga bano abajja okukuwagira okukugulako bwe baba tebaliiwo, naawe toba na makulu. Buli mulimu gwonna gw'okola tewali gw'oyamba. Nedda, gusinga kugasa ggwe agukola. Kale bw'oba owulira ng'oyamba vaawo, sese tukoveewo omulala atuulewo. Olina kutegeera nti wano wendi olwaleero ku bodaboda gye ntuddeko, tonnyamba kunvugako. Era ku nkomero ya byonna ensimbi ezivaamu zizo n'abantu bo, wabula okola obuvunaanyizibwa bwe weewadde. Kati otegeera otya nti gano ge maanyi gange, nga kozesa ensinzireko nga ziwe? Ebyo gye tulina okutunula, gye tulina okulaba. Program manya ky'oli, manya omulimu gwo. Bw'omanya ky'oli, oba otegedde omulimu gwo mu nsi, sijja kukola birala. Ne bwe nnaabambi kola, nja kubikolera eyo mu kasirise. N'ebino bye nja okukola mu lwatu kubanga bye byange. Namanya kyendi. Ekibuuzo ku sabbiiti eno nga tukomekkereza ensomesa ekwata ku bintu bino, weebuuze, gw'oli ki? Kiki ky'okola ekigasa omulala? Kiki ky'okola kale n'abaana bo weesuuliddeyo gwa nagamba? Bali mu nsi batawaana, babonaabona naye ng'osobola okubayamba? Baana tebasomye, bali awo, obuvunaanyizibwa obulese. Ekitono ky'osobola okukola, nabagamba nti omuzadde, kitange oba mmange, simwetaagako nsimbi, neetaaga maviiviige agateeke wansi ku lwange. Bw'agateeka wansi ku lwange, teri lusozi lwenja kusisinkana mu nsi. Ne bwe ndiba ndusisinkanye, ndibeera n'amaanyi agaluwalampa, kubanga mmange ne kitange amaviiviige abwe gali ku ttaka, ku lwange. Osobola okukikola ku lw'abaana boggwe? Program manya ky'oli, manya omulimu gwo. Njagala okubeebaza okukeera ku puroguramu eno, okuwaayo ebiseera
n'okukola byonna bye mulina okukola. Mbeebaza mwabisobola okuteeka mu nkola.